Security has been tightened along Hoi Ma Road to Sentema in Wakiso District as residents were eagerly waiting to receive their king, Ronald Mwenda Mutebi, to unveil the newly constructed Mirembe Villas. Accompanied by the Kingdom Premier, Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II arrived at Mirembe Villas in Sentema at 3 p.m. and welcomed by Charles Sebuana, and he started inspecting the newly constructed houses and later unveiled them. While addressing the congregation, the Buganda Kingdom Premier Charles Peter Maiga urged Uganda National Roads Authority to improve the road infrastructure. Omulembo omutobi gutwagaza okusula obulungi naddala ku myaka ginaasatu. Era Ssentebe wa Buganda Land Board akoze bulungi. Bwayogedde ku nguudo ezijja eno n'ayogera ku mazzi. Era ab'ekitongole eky'enguudo batuyambe, gwatanguudo kolasi banaamukolera baani. Gw'obanga eno mu mayumba gano amalungi bwegati teri kolasi, olwo banaaba alaga ludda wa. Maiga thanked all people who have been able to buy the houses and urged others to do the same. Kubiriza abo bonna abanaagula enju zino okuzirabirira obulungi n'okutuukiriza obweyamo bw'okuzisasula ng'endagaano we zinaalambika. Okuba n'ennyumba ezisulwamu era nga zitegekeddwa bulungi, eryo liba ddembe lya buli muntu. The Kabaka has urged all those expecting to buy these houses to keep and protect them well and respect their memorandum of understanding on how they are supposed to pay for them. Ekitongole ky'Obwakabaka ekikola ku nsonga z'ettaka ekya Buganda Land Board olw'okutuukiriza ekirowoozo kyaffe eky'okuzimbira abantu ennyumba eziri ku mulembe nga zijja mu busobozi bwabwe. The Kabaka has also thanked the district chairperson of Waliso, Matia Luanga Bwanika, for engaging in the fight against environmental degradation.